Ng'okulonda kakujje ku ggwe mu ggwanga erya Gambia, bannansi okuli abantu ba bulijjo ne bannamagye bakyagenda maaso n'okujaganya olw'enkyukakyuka eyazze mu ggwanga lino oluvannyuma lw'okumala ebbanga lya myaka 22 nga bafugibwa omuntu omu. Yahya Jammeh ng'ono amaze ku bukulembeze bw'eggwanga lya Gambia emyaka 22 okuva mu 1994. Ssabbiiti ewedde yeewuunyizza okulaba nti bannansi baali baamukoowa dda bwe baamummya akalulu n'awangula munnakibiina kya United Democratic Party Adama Barrow, omusajja abadde teyeenyigirangako mu byabufuzi n'akamu. Kigambibwa nti bannansi ba Gambia babadde beetamiddwa nnakyemalira ono Yahya Jammeh, munnakibiina kya Alliance olw'enguzi ebadde efumbekedde mu gavumenti ye, okusuubizanga n'atatuukiriza okubeera n'okwolesebwa okufa eri eggwanga, okutta abo bonna abamuvuganya ku bukulembeze nga kw'otadde n'okubba obululu buli kisanja ky'abadde yeesimbawo. Akalulu mu Gambia kaakwatibwa ku lunaku olw'okuna lwa ssabbiiti ewedde ng'ennaku z'omwezi lumu nga Adama Barrow ye yasinga Yahya Jammeh n'ebitundu 15 yawangula n'obululu 43.9/10, ng'ate Yahya yafuna 40/10. Abadde omukulembeze Yahya Jammeh ow'emyaka 5 mu ogumu yeewuunyisizza abantu bwe yakkiriza ebyavudde mu kalulu ekyabadde kitasuubirwa, n'ayagaliza ne kamuwangula Adama okufuga obulungi bwe yamukubidde ku kasimu. Adama Barrow nga naye atemera mu gy'obukulu 5 mu ogumu eyawangudde obukulembeze, kati ye pulezidenti wa Gambia ow'omulundi ogw'okusatu. Musajja akulidde mu mbeera ey'ekinaku nga yaliko omukuumi ku nnyumba y'omugagga omu mu kibuga London, nga kati amanyiddwa mu kusuubula ttaka n'amayumba mu ggwanga erya Gambia. Enkyukakyuka eyatuukiddwako mu ggwanga lino y'emboozi eri ku mimwa gy'abatunuulizi b'ebyobufuzi mu Afrika abeewuunyizza omusajja ateenyigirangako mu byabufuzi okuwangula pulezidenti abadde akyeremezza mu buyinza. Mu bufu bwe bumu, oluvannyuma lw'ennaku 9 ez'okukungubaga okuggwako, ebisigalira bye yaliko pulezidenti wa Cuba byaziikiddwa mu nnyumba yaabyo ey'olubeerera olunaku olw'eggulo, wakati mu kitiibwa ne munnassisi w'omuntu. Fidel Castro yaziikiddwa mu ntaana amatiribona eyakoleddwa mu mayinja ag'omuwendo mu kibuga Santiago. Samari Kisache, KTV, amalindirire.